Ibadde sanyo jerere mukusaba ku kanisa kutemata zenkya leero. Okusaba kwa leero bwe kwetabiddwamu okwolesa obuwangwa nga bakulisitaayo bayita mu kwambala wamu n'okuzina. Banabolese z'emisono mu nnyambala wamu n'okuzina ekikyamudde abakulisitaayo. Ekigwanidde kuddiza Katonda, kuwa Katonda, okusinziira ku by'olira, lekayo. Mubolesezza obuwangwa mubaddemu Abaganda, Abanyankole, Abanyalwanda wamu n'amawanga amalala. Bano bakira obwedda banyola ebiwato ekireese abakulisitaayo nga babanyenyeza mitwe. Katonda batuwa oluyimba nno olunaasumulula abantu ensawo basobole okuleeta okwebaza kwabwe mu ngeri ey'enjawulo. Tujjako omutawaana oguzze obuwangwa ffe tubukyusizza ne tubukozesa obubi, naye sirabamu kya sitaani kyonna ng'abaana bakoze gurupu yaabwe eyo nga bazina amazina bimanyi bya bbeeyi nnyo. Mwanyala nawe. Weba. Okusaba kwa leero kubadde okw'enjawulo okwetabiddwamu ne Ssenkulu wa Delta TV gy'oli mukulaba essaawa eno Kanoni oweekitiibwa Dr. Gaster Lwentake ne mukyala we Edith Lureng, omukubiriza Nalongo Sarah Kalyango, omumyuka Vika Frobia Ssebunya n'abakulisitaayo abalala. Omwawule w'ekkanisa eno Frederick Lubega wano w'asinzidde n'atendereza obukulu bw'okwenyumiriza mu buwangwa. Olunaku olufaanana bwe luti lukulu nnyo mu kkanisa kubanga yemu ku ngeri gye tuyinza okutegeeza Katonda nti weebale kuntonda nga bwe wantonda era nnyambadde. Weebale nnyo mutwambalidde bulungi. Abanyarwanda mubakubire engalo era njagala gamba nti ate munyumidde nnyo. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuba mu biti eby'enjawulo era ng'ekkanisa eno ekubyeko abasabi. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukuru.